Abatuuze mu ggombolo okuli Kigambo, Kakabala, Kapiyo ne Kasule mu disitulikiti y'Ekyegeggwa basula abakukunadde olw'obubbi bw'ebisolo obulinnya enkandago. Embuzi zino poliisi z'esuuzizza ababbi ababadde bazikukusizza mu motoka ya buyonjo eno. Okusinziira ku poliisi, ababbi ababadde batambulira mu motoka eno bamazeemu omusubi oluvannyuma lw'emmotoka yaabwe okukubwa amasasi emipiira. Boroka ntujukuba amasasi ntubasuza embuzi nnya. Abatuuzi kati bagamba nti obubbi obw'ekika kino bugenda kubagoba mu kulonda nga n'abamu ensolo zaabwe basula nazo mu mayumba okwewala okuziba. Katugamba tulema okusula n'ensolo naye kireetera abantu basule n'ensolo lwakwekuuma babbi. Ababbi bamaze ebintu byabwe bantu. Naye bannaye ababbi batuli bubi, gavumenti ng'etuyambeko. Omuduumizi wa poliisi y'Ekyegeggwa Benon Byamukama ategeeza ng'omuyiggo gw'ababbi bano bwe gugenda mu maaso. Ababaddewo nazo badduse bali ku nsiko naye tubanoonya naye tukola ekisoboka kulaba nti obubbi tubukendeeza. Dada zizibe.